Katonda lwakwa elevating okujja mu bulamu bw'abawagizi n'akuteeka mu bulamu bw'obukulembeze oteekwa okweyisa ng'omukulembeze. I know. Justin Namere mutima gw'okimanyi you've lived a life full of scandals. Scandals akiza bubbi ge mazima amatuufu. Namere mubbi. Yo kankose kigambo ekituufu yogere katule mu kamera. You are accused. Let me use the word accused. Okubeera hiro sina kubuusabuusa mwanyinaze Justin Namere bw'atalinnya ku bigere na kubala waters are playing iramu. Si Katonda atuwa obulamu abantu bano wamanga tugenda malako ekisaanyi kino nga beevuma cabinet oba nga beevuma government. Tuyinza omalako ekisaanyi kino nga Justin Namere alinga amungu. Tuyinza omalako ekisaanyi kino nga Daudi Kabanda omutume alinga amungu. Lwaki okukola ennyo mubavunaana kola nnyo. Sikola okola si kubi bakola. Ekisooka mbasaamu ekitiibwa omuntu ng'obulamu bwe bwonna bujjudde scandal nga bw'onyiga erinnya Namere Justin mu Google tukikole nga experiment zino oyigamenya Justin Namere ojja kola scandal pa scandal nga ziyiika n'okusooka bwe banamamu kwanjula nga state minister wa local government ekigenda okuddako scandal pa scandal yabadde alwanira omusajja ne Farida yakubye John Fulufiga n'amubbako essimu n'emitwalo obasobola 5. Yali azamanyi mwoka omusajja laajewerako ya bukadde 5 mu 5. Obulamu alina ennaku ez'ekijjukizo. Kati nno Focus TV yange bazze okufuula ennaku zo ez'ebyafaayo bakwata vidiyo n'okkuba ebifaananyi ku mikolo gamba ng'okwanjula embaga graduations okukyala bano nno tebakoma okwo aba Focus Group yange bakuguka mu kutimba bakola keeki wamu ne juice omuwoomu nga kuno bagattako okukola graphics ne branding ow'ekitongole kampuni oba bizinensi yo era basange ku kitebe kyabwe ekikulu e Kampala ku Jesco Plaza oba basange ku ofisi zaabwe awo ku Focus House Mutuba ne ku ofisi zaabwe empya ekiboga mu Town Council ku 2nd Street okuliraana Smarton Hotel. Ebisingawo bakubire ku simu zaabwe 0757 133 162 oba 0789 020 gwali ku Facebook ne Instagram kebera Focus Group yange ate ku YouTube beba Focus TV yange. Terevu nkwaniriza nate ku Focus TV. Thank you so much wenye okubeera ngolaba una osinzidde okuba ngolaba Focus TV okola kyamaanyi nnyo. Olunaku lwaleero era negatiddwako Honorable omukulu Maijo Mayambala okulaba nga tuna mu nsonga ez'enjawulo. Namere akute wansi ne waggulu ebintu bingi ebigenda maaso mu ggwanga naddala mu luboolo olw'okunoonya abali b'enguzi ate era naye twagezulwa nga bigambo bigenda mwokya oluvannyuma lw'abantu bangi bavudde bamusongamu olunyi bamugamba nti lwaki ggwe ogamba banno nga naawe oli omu ku ba victims. Twala tuneokaawo ne muganda wange ono Maijo tulabe ekituufu kiri ki ku Namere alina bwino gwatuleetedde bw'obadde tomanyi otherwise nsaba ssebo obuze ku balabi baffe. Mugana ade kabaka kawadde kanene nga tulabagana ate nga tusiiba ffenna naye buli omuuli omukwata yomukwatidde jigera kyabagala nge mayamba Joseph nga bujogo egange chairman platform for informal workers ate nga sebo remember national unity platform. Okay. Yes sebo amawulire gatambudde mangi ku social media ddala ku tumite mwana muwala oba omukyala Honorable Justin Namere. Yes minister Minister ayagala kufefeta jukire no stock ompya ye kyaliko kwe kufefeta obulyake obuli bw'enguzi manerondalingi buli wamu wagisanga agenda kubanga aterezaawo olweyo lwagenze Masaka yayeze buli kamu yayeze buli kamu olweyo lwamweze ali mukwera omanyi abazungu baga who seeks justice must come with clean hands. Who seeks equality and equity must come with clean hands. Ali mukwera ekigambo okulwanyisa bulyake n'ekigambo Namere tebisobola kubeera mu statement y'emu ati lwaki ekyo tube amazima ekigambo okulwanyisa bulyake n'erinnya Namere tebisobola kubeera mu statement y'emu. Mejjo wangalira no let us be very honest. Omuntu ng'obulamu bwe bwonna bujjudde scandal nga bw'onyiga erinnya Namere Justin mu Google tukikole nga experiment zino oyigamenya Justin Namere ojja kola scandal pa scandal nga ziyiika n'okusooka bwe banamamu kwanjula nga state minister wa local government ekigenda okuddako scandal pa scandal yabadde alwanira omusajja ne Farida yakubye John Fulufiga n'amubbako essimu n'emitwalo obasobola 5. Yali azamanyi mwoka omusajja laajewerako ya bukadde 5 mu 5 ne bigala amutu tebizira
yachanga akawulu muchange tategeka nabayo olwe 15 mu box nga temanti gwe kati omuntu nga CV efana bwetu I think abatali clean enough elinya leo kwa appearing na any campaign ngeyogera ku kigambo nti tulwanyisa corruption. I think what is going on is excitement. Yene mukulu wange Balamu. Yes, kyebakola kirungi for gallery. It would have added on their political career. I can prophesy this nga ntudde wano. Tugenda maliza akao nga kuliko omalinga tayewa omulalinga amongo. Otalo okulanyisa obulyaka. Lugenda kugwena ko lusaddase nga amongo. Kubabiri omulanga afuse tayewa nga amusonyinga Yesu Kristo. Alibali ku meza atudde alengira balala. Lwaki ate? Tutunula. Teka wag. Abiri. Ekisooka. Obulyake bakulu bangawo be balwanyisa. Mbebaza campaign nnungi. Eyokutambula eggwanga nga bagobera programs ezenjawulo. Tebajiddeyo ddala ekifaananyi kya Nuupu gye twali tulonze gye twali twagala ogenda mu buyinza. Ekyenjawulo Nuupu kyeyina ku bo kiri kimu nti yo yali eyo campaign tegenda gireeta ng'eplayingira Bugale yali egenda gireeta ng'eri serious. With serious actions. Era ali yegenda tandika with the big fish. Omanyi problem ya corruption eri very funny. Tuleka abasajja ababbi obulindo n'obulindo bw'ensimbi. Ne tutandika okwegoba n'abala basindisa okukola nga cover up. Nti for example, bw'oza sente za Ministry of Education zibbiwa wansi ku district y'obubbi butandika Gloom Ministry. Sente zirina okukola enguudo. Sente zirina okugenda mu Ministry ya Works, Ministry ya Transport. Sente ziri set aside oku developing infrastructure. Goloza zitandikako no ingini asembayo oba kuva guluga ba outsourcinga ani agenda okuweera contract. Naye twali tukeddeko ku makya obubbi bwe tuba babufuuza nze nsuubira yes wetubufuuza nawo watufutufuuze okwa ku local government waliyo obubbi bungi bwe tutabusabusa maaso naye twanditandikiddeko eno waggulu ojja kutanga ng'ebitundu 5 ku 10 ebya ssente bibbibo eno waggulu ebitundu 5 ebisigalirawo bibaweereze eno wansi agamu munyigirize mutazanye cover up nabo kulokwa nabo basajja tubayala balyake bazibu nibigwanga nabo ku ebitundu 50 ku 10 ebibatuuseko nabo balina ozanyako firimu bakoleki naye ng'omubbi omukulu asooka ali eno waggulu era tebewunyanga olutalo olulwanyisa obulyake awo omubbi ali waggulu yennyini yagenda osooka okuba abeefula abalwanyisa abajene mu kamera naye yonna ebigenda okugwera bajja vaawa omu ng'amaliriza nga Amongi omulala ng'amaliriza ngani nga Tayiwa wajja kuba wajja okusonyiibwa hero obeewo n'omulala gwe mujja okwesanga abaana ababiri who is more likely okubeera hero kubona sirina kubuusabuusa mwannyinaze Justin Nammere bw'atalinnya ku bigere na kubala waters aplayingiramu si Katonda atuwa obulamu abantu bano wammanga tugenda malako ekisaanyi kino nga beevuma cabinet obanga bevuma government tuyinza omalako ekisaanyi kino nga Justin Nammere alinga Amongi tuyinza omalako ekisaanyi kino nga Daudi Kabanda omutume alinga Amongi lwaki okukola ennyo mubavunaana kola nnyo sikola okola si kubi bakula ekisooka mbasaamu ekitiibwa mbebaza olw'omulimu gwe bagezaako okukola yes newakadde kati nze nga omunabyafuzi nkimanyi tebakukola kulwanyisa bulyake bakukola kuzanya to play with the gallery because omubbi omutuufu bamumanyi they dig around the bush ne bajja ne bazanyira katembe no muki and they acting too unprofessionally. How? Oze mu ssomero otandise zanya populism politics abaana mwagalani dosi ono tumugobeyo ono tumukole ki abantu boga balina written and signed contracts. I do not think public service we be employing omuntu eteekawo embeera nga minister you're going to wake up from your bedroom come make an opinion poll with excited students nokola ki nomugwa yes I admit bazudde ensobi ze tulako ffenna yazitabuusabuusa era eziraga nti waliwo obubbi bwa ssente of which chances are very high no obubbi buva from above banawe babe basibirako obusonga baba balagidde bulagizi nti cover up nange obubbi buva from above but engeje mwandolinga mwensonga yentuufu temugenda kuleetera eggwanga akazibu k'okuba nti bagenda kera enkya ku makya tube nga tulina okuyirira abantu ab'enjawulo ensimbi bwe musuuziza emirimu nga temugoberedde emateeka but putting that aside tude ku mulama gwa Mwannyinaze Nammeere. Yes, I think Mwannyinaze Nammeere musalutingako ekintu kimu nti she's a hustler. Omanyi omukazi
ku myaka gya Nammere emimpi omuyira mu skando za kutikkula bukadde bwa ssente abamugezi omwange ekitiibwa mukazi omugezi nga Nammere Majo kutikkula kikyotegeza buli wakuba twagala nnyo ebintu ebiriko obujulizi usually abakazi entayo tebatera okuba muziba petipeti balwanira musajja balwanira nnyashi balwanira bizigo balwanira ki zentayo z'abakyala batera okubamu naye osanga ng'omukazi aba mu ntalo z'ebyenfuna ne banga tomwagala obanka akatiba akali extraordinary k'omuwa aba muzibu nnyo Nammere omuntu abadde nga lukasera mu skando pa skando naye ng'eba ya ssente ate ssente ensajja nze natya Nammere baamukuba akaluka e Masaka ne bamuwangula kuba nze why do I claim nti bamuwangula nze ngamba otya nti connotation ezibala akalu ziba bwe ziti ezikulaga obuwanguzi for example district nga Masaka osoka nebuza yalonzaani ku president tiyalonda Kyagulanyi yangula district ye Masaka ombaka abaka baba zi constituencies enjawulo zonna ezali mu Masaka nti NRM inako nemugira yaleeta nti tewali zo ngamba otya nti abantu basimbye layini ne batiikinga Kyagulanyi waggulu ne batiikinga Sebina gy'aviira mu makkati ne bajja wansi batiikinge Nammere Justin Nammere against Nalubowa ekyo ntisooka tukikkiriza ne bagenda mu likawunti yamenya amateeka mwenage mumanyi bulungi nnyo amateeka gonna agafuga n'okugobera mbamu n'agenda mu likawunti gonna gamenyebwa nga tulaba so omukyala aba n'obwongo obusobola n'okuba ebisasama amateeka agagina okugoberwa nga bagobera likawunti omusaamu ekitiibwa omukyala nga buli kaseera abeera mu skando za ssente ensajja enzibu kati namulabe Masaka gy'adde agenze mbageza kulwanyisa bulyake nebigwana naye omutego gw'obulyake gumukwatiddeyo omukazi nga mugawa emanja 150 mwatwale mwanyiza nga esadda mubawuliza so abalwanyisa olutalo lw'obulyake baagala mbawe ekitiibwa naye kansabe nnyo baganda bange bigwe nga olutalo lw'obulyake terubalidde mu kulwanyisa ekyo kyennyini okumanya Uganda muli babi temwagala bantu bakola mutandise n'okutega abantu baleete obujirizi obw'ekimpatiira okulaba nga balwanyisa Nammere omukyala w'emmwanyi kyagenza okuzuuka nga mutegeke kulwana ani yakizudde bakizudde nga bwenyini ani yakizudde kulwaki bakkiriza okukuba amasimu era ne State House ne acknowledginga ensonga ezo kaka mwagala kutuleetera ku level olowooza ti mwazannya omuzannyo ne mutwala oguzannya ne muguyingizamu ne State House nesasula omukazi tina kafanse ko omanyi maijo ebyofuzi bya showbiz ne kamera bonna babiri biina ko bigendo maliriza nga alinga Anita Amongi honorable Balamu Balutahali ne Justin Nammere obutambi bulabiddwako bonna bakola mulimu gwe gumu bali mu kwagala kulaba nga fifeta obuli bw'enguzi mu ggwanga lyattu Uganda n'obulyake balabikiddwako mu katambi ke kamu nga Balamu abula okuva ku ssimu akube Nammere oluyi olw'ebigenda mu maaso attitude ya Nammere character ye eyinza eryakuleetya okubeera nga ye ng'omuntu ne gwakola naye batandise n'obufuna obutakkamukozi nnyo nti tayagala nnyo bantu bamukakkanya oba kiki ekisooka obuzibu bumanyi naze Justin Nammere bwalina buli bwe buti you see there is what we call campaigning time mu byobufuzi and there is what we call obulamu okubeera foot soldier obulamu okubeera mobilizer Katonda lwakuseeseetula nga n'akuyimusamu ku ddaana akujja ku level y'okubeera mobilizer oba okubeera foot soldier n'akufuula leader osuubirwa okuba nga olina okusuumuusa ne weeyisa mu neeyisa ey'enjawuloko essuka ku yaaba okulembera manyi naze Nammere excitement yo ekyamulemeddemu excitement y'ekiwagizi ekyamulemeddemu bikolwa ebyakola bingi alemedde omanya nti kati Nammere sikyali Nammere oli abadde mobilizer grassroots mobilizer tuwage tukunge tukole ki kati ndi leader ndi minister ekisooka ndi minister w'abantu bonna ndi minister alina decorum gye nina okwewa alina ekitiibwa kye nina okwewa there is what we call unnecessary exchange minister gyotalina kwengagingamu ekyo kimu ekyokubiri okay if somebody comes with an accusation nga minister first give her time ayogere nnyonnyoleko nga bw'ojotinga down byayogera bw'ojotinga down byali so sikuwanyisa bigambo odde mu kitiibwa kyo nga minister we counter defending okay oyogera ekyemmanji ku nnaku bweuti ne bweuti twayogera ku kino n'ekino ekyemmwanyi
When minister we reducing and we sa ku level y'omwana oli omukozi w'omukatale ne mutandika okuwanyisa ebigambo ne batulide ne mu studio nga balina ye Balamu n'omwami omu nga bayomba kankubye gundi esimu kankubira n'essimu. You see activity kye bakola teyandibadde mbi naye kisooka bagana ngaawo bombi excitement ya kamera esoose n'ebaleetera obuzibu. Excitement ya kamera besoose n'ebaleetera obuzibu. Ekyokubiri mwanyinaze nammere butamala nti kati esaawa zino Katonda yamukimusiza ku ddala kati minisita oyina engeri gye weeyisaamu. Very true. Minisita oyina engeri gye weehandolingamu. Minisita tetukusuubira kwehandolinga nga ze Mayambala musuubuzi wa mu katale. Ne bwoba olina ekikunyiiziza tosuubira kwehandolinga nga musuubuzi wa mu katale. Olina aba ayogedde ky'otakkaanya nakyo. You expected to first give that person audience, then maybe counter attacking or what we call fighting in defense. You, the minister, Guayagala and Oklevigam, Guayagala, we try no to Guayaga, we may no mutu. Kayatu, but to get another we don't have Swaza and Navarro Zeki. Bolina, Guayaga and Chayo could be finding on Yenya Cabina, Guayaga and Chayo could be finding on Yenya Nash. You see. Katonda lwakwere vetting okujja mu bulambu abagizi nakuteeka mu bulambu obukulembeze oteekwa okweyisa ng'omukulembeze. I know. Justin Nammere mutima gw'okimanyi you've lived a life full of scandals akiza bubbi ge mazima amatuufu. Nammere mubbi yo kankose ekigambo ekituufu yogere katule mu kamera. You are accused. Let me use the word accused. Mayambala Justin Nammere sibya Focus TV enfunda esali zange ezimu abadde accused cause legal etekale Uganda likiriza ani Addi Wilberforce okuwa accusing Mayambala wano yalabika kakiriddawo ensawo yange yagenze nayo kali bontebeze kwati ensawo zagenze nayo nolopa mbobuyinza police ejja n'enkwata n'entwala n'enkozesa ki statement. Bonga abakugu aba intelligence ne balonda mu byenjogedde Mayambala ebigabo byayogedde bigatta bwe bate bigatta naga tugende mu kooti era tugenda mu kooti gwantebeza okubba ensawo ovayo n'oleeta obujulizi nanga kanti saagibbe nendeeta obujulizi omulamuzi nawe wawe accusation kyeziri ku Nammere alivinze obulamu obujjudde accusations esooka ey'obubbi bwa ssente eyokuba nti yajja emmotoka awantu teyayawo kati 55 nga tezasuddwa n'agisingayo ewantu ebalanga omusingo oba ne gumulema okuzaayo. Omusango n'ogwo gwatambula mu kooti byaggwa n'empingu zivuddeyo mwanyinaze nga baasi bagimututtemu talinnya. I'll say she was accused. Omusango gwaggwa gutya but the issue was she was accused. Omusango yogenda ku police n'ogenda mu kooti accusation ya ssente onakola Jennifer Nakangobi full figure munne be balowooza nti bali mu NRM whatever they call NRM akwakyuzinga omupangira abayaye goonies nga tebamusanze ku delegates conference ya ekibiina kyammwe ekye-NRM ali Nammere omanyi mu kuwasi awali ssente wabeera ali ku ludda lwa Kalangwa kwa ali asula walwaliko ssente ovuki dembe limwe wa ssemateeka okwagira Kalangwa nga ono ali ku ludda lwani lwa Luna Kasolo bevumye beekubye oluvannyuma nga full figure amuyisizza bubi full figure abaakyuzinga I've used the word accusation nti baamukuba ne bamubako n'emitwalo ameka 5 n'essimu ye. Scandal era eri mu Nammere. Yes, eyokusatu. Nammere mumaze ebbanga ddene nga mwetwala nani? Ne Farida muyombera musajja sankuba kyeyo. Actually, it is another accusation also. Tuba tukyali awo Allah atusaasidde ogenze mu kalulu. It is believed you are accused okubanga n'akalulu wabbakabbe. Siga nti wabbakabbe ne kiteebe kuba Electoral Commission yo yalangira gwe yali esuubira nti akoze eki awangudde. N'ogenda mu kooti ne musala count boxes ne zisangibwa nga ziri tampered with. Etteeka terikiriza boxes ziri tampered with kuddamu mu count. Ne mugenda mu count ne mukola ki? Ne bali counting akalulu. Ne kadda nga keefudde. So ne babayo abantu abakwakyuzinga nga balowooza maybe wakwata mu kaki. I'll say it is also another what? Accusation. So, omuntu ng'obulamu bwe butambulidde nnyo mu scandal pa scandal.
Katonda n'akubikkako akasubi n'akuwa omukisa gw'okukwata obukulembeze abakwadde omukisa gwa kudisproving abantu nti no newankate munanga omuyaaye newankate naye ndi kino naye I can serve my country. Kampeni gye baleese teyandibadde mbi singa badde ina goodwill nga si yakuzanyira mu gallery ate era singa badde lumba ababbi bennyini abali realistic abatuufu kampeni tebadde mbi wadde n'akatono naye ekibakuba ekisooka abantu bakimanyi nti the rules mubabuuse muze kwegoba n'ababbi beno wansi ana wamanyi temugenda bangula of course muzanya munabuzanyi kamera mwe mukola ebyobufuzi byammwe male mugende maaso. On top of that ogwajogoba ababbi nekyozogoba ababbi ne bakwatirayo ne bakwatirayo obubbi gwaloleka emiranga ebingi begityo omubbi ayinza okugoba omuntu azze omumukwata byawedde nejalaza okukola ki kale ekisinga okuba ekibi era kino kiba muganda ebbala mu amagezi embeera ngaeyo bwejja ate tosobola kubanga gwejjaaji ekyo wadde mufuna unusual force nekola ki nesalawo neba mitigatinga gwejjaaji gwabuza ebibuzo yakuwandikira ku balowa yakubira ku simu ngoledde ebibuzo byekirayo okugezaako ku intimidating ono omwana ekibuzo nga kiri mu defendinga minisita munne of course kati ebintu ngaebyo biraba bita credibility ya campaign yandibadde nnungi abantu ekyoka nabatandika obbalanga abayaga abayaayi batandika obbalanga namu abazozanyira mu kamera so nga mu nkola entuufu accusation ngaeyo bwejja tezemba mugezi mpaka twantukiririza mwenkanya musoke mubigire kyatojawo kamera kabantukiriza mwenkanya tuula wano tuve wano tugenda kudda ebbali buli omwe ogere ensonga zo naddala emaazi mbakubanga nze ebbala naye ndagenza okulanga naye ayagadde oteekawo okubuuzaabuuza ebibuuzo ebintimidating n'okukangakanga obula oyogera bubi mwagala abantu boogere batya nga muzanyidde mu ssente zaabwe mwe mwesime mufuna zaabwereere nezimu mu bbanzi be kale aliku abalala ze balina bazifuna mu nnaku mwagala bakole ki ne maijo okulaba nga tufuna mu nsonga ez'enjawulo era mu kaseera kano nkwebaza ggwe atukumiddeko amaaso go abali mu focus event services bagamba bera bakuyita ggwe oleete omukolo gwo bagwe nga guteekateeka bulungi bakwe services ez'enjawulo genda ku TikTok onoonye focus event services babe nga bakolera omukolo omulungi ddala so nga ate era ne bannaffe aba focus graphics and branding bagamba nti jangu bakutegekere business yo bulungi nnyo bakwe business card bakwe bana poster sign post byonna babikolereko mu ngeri eyo maijo nga tuwumbawumba njagala ntundeko ku nsonga ya Dr. Kano Kizza Besigye wamu ne Muwanga Kivumbi ku biki ebyabaddewo olunaku olw'eggulo mu budde obutonotono muba mu bwimpimpi kiki wandyogedde ku mbeera eno oli yaweereddwa paka alina kusoma ezi 11 August akomewo ali kitaya kati Dr. Kano Kizza Besigye ye yagambye bannayinza ono kamunguluze wa kooti nkoze ki mukoye ekya Besigye abakiripotinga beesiba kukyaga nti yakoye kamunguluze wa kooti ensonga ya Dr. Kizza Besigye eri very clear bw'obagana nalya mu nsolukwe leta abalooya bo naye ndeka aba nga bampolereza naye okedde ku makya okute balooya be oba intimidatinze Lukwago omusibye Mathakalu omudina ayinza okuyingira eggwanga Aloni Kizza mu intimidate zanatukane ku level ey'okudduka agende mu exile ba law firm zonna mu intimidate nze mulaye wadde ne law firm ne mwegenda okola kyokoza Dr. Kano Kizza Besigye. You see what precedent are we setting oba evident n'ebintu bingamba abantu leero obuyinza tubuyina lwaki no nkyogera mikono gyange mingi abali mu NRM abalungi abatalina mutima mubi President kije mu setting olunaku lwa leero kwa the end of the day tukimanyi kooti zammwe byomwagala mujjo salawo era omusango gye mwagala gwekubire gye mujjo oguleka gwekubire nasiko munaabe ensonyi mu maaso mukirize Besigye alete balooya be baayagala bawoze tumanyi judgment mwaziwandika tamuzina mu nkoowa zammwe naye mwene mutukana kuleva egaana n'omuntu okuleeta balooya be olunaku Dr. Kizza Besigye ali mu ICU yazirise naye nze I salute him ogana okusaka minga tu intimidation nalemera ku kitufu laga okay kale let it go on record nti musingisizo omusango nenga temugoberedde mateeka musingisizo omusango naye mukoze byamme bya kasajja fuba kweteeka ligabwe mbani n'omusango atantwala mu kooti dijako statement leto obujulizi oboina nankiza ndete bana mateeka bange bampolize naye kakati fe abantu tukokwebuzoke damu ino obujulizi
bemanga isoka koti mwagala mujiteko efuke kangalu koti teri kamera kyali ogenda ne kamera mu koti yabeso nasoka kuandikira koti baluwa awo ekiwandiko wakirabye ngenda kikuwezako bati wakirabye bobojja ne kamera bunnamawuli buli munnamawuli agenda osaka omusango nasoka kuwandikira koti ogisaba olukusa naba nagenda mu koti mwenda nasoka kuwandikira koti mugizala olukusa a public place you see waliwo obubonero bwosiiga netuba tuwandika nti kale Dr. Kizza Besigye tukize mu nsobya mubi nnyo ensi yonna nemwejjeereza naye taddamu nakuwulira saidiyo nega okay bw'oba agoyogera ge mazima kyogoba kamera mu kkooti kyogoba abantu mu kkooti kyo nze onnemesa okuleeta balooya bange benina okukola ki okuleeta are you talking about the truth oba ozannya katemba okugamba nti Besigye emisango gyonna gavumenti gyemuguddeko temuwangulako wadde n'ogumu kati balina erifiya baganya okusetinga president balina omusango bamuwanguddeko ze my issue is omuntu yenna mumuleka alete balooyazi be fe eby'Uganda tubimanyi judgment ekitongole ekiramuzi n'executive kati biri wamu kooti mwaziwamba dda kale lazima musalire omuntu omusanga nenga mumuwadde freedom eyewozaako ekyo president gye mwasetinze there is no saying it is only the stupid and uninformed abayinza okkiza nti waliwo justice against of vow mazima what should be done it is only the stupid and uninformed abasobola okera kwanaga nti wakyaliwo obwenkati obugenda maaso same so with the issue ya Mwanga Kivumbi okay tukkiriza inciting the population mumukutte beyond esaawa 8 panalabika ziri gazetted by the constitution mumukubye mumutulugunyiza ngate mitiba gya mukyanyi bulunyo nti omuntu yena kasita omugulako omusawo n'ogendako ekigambo nti ali tortured obujulizi bwonna bwogenda okuleeta ku mutu ali already tortured buba bufu kuba omuforces okukkiriza ekintu kyatakola kikyamanyi okwetasa ku torture and ekinuma abantu abakola ebyo bantu eggwanga libiteekamu sente okusoma amateeka ne tubasasulira sente bagende babenchmarkinge bakole na buli kintu you see nze conclusion ekwe ensonga egenda kuba bweti nze ndi Munnayuganda sina asinda nsubira kubeeramu esinga Uganda ekyokubiri eno Uganda neetolovu na mikwano gyange mingi mwinaalemu nga mikwano gyange mirungi sandyetaaza olunaku lw'enkeera ebibyo bikoleddwa kakiriki akatono okulaba nga bizaidde ne bano bannange abala bonna abalungi Irenya bonna abadduka emisinga tebalinnya naye bannange mutufuze bubi ekyo kimu nze akyogedde Mayambala ekyokubiri n'akasonya akatono ke mbadde mu kyayi n'akakuumya obuyinza amekwa atiko mbadde mutufuga emyaka out of deception ng'omuntu ogenda mu kooti ng'osanyi teri mazima naye mulamuzi ajja kwebuzaabuza kale asome judgment emwandiikidde okuva mu State House naye ng'agisome nakati mutuuse ne ku level egoba balooya b'abantu mutuuse ne ku level ewamba abantu ne mubatulugunya ne bamaze essaawa 48 n'omusobya nga tebalabiseeko. The question is what precedent are you setting? Empisa gye muyisaamu abantu olunaku empisa gye mwandyagadde babayiseemu enkeera nga Katonda abaggyeko obuyinza Katonda agaba obuyinza tudde leero Katonda akwadde emyaka 40 omanyi oti oba muzzukulu wa Besigye oba omwana wa Besigye oba Bobi Wine oba omwana wa Bobi Wine oba omugobezi wa Bobi Wine nga Mayambala musobokeza ku makyanyi kyera nga ttiimu ye Katonda gyawadde obuyinza mulitunulira mutya abantu muli mukola mutya nga beekyaye abanyigirizibwa bonna nga beekyaye bannange tuleme kuzimba nsi ffenna gye tugenda kwevuma kikyagituleetamu ng'abakulembeze Katonda baba akwazisa emyaka 40 mu buyinza gibe emyaka gya kutereeza tigireme kuba emyaka ate gyakwongera kusiga bukyayi kuba obukyayi bemusize bannange bugenda ku affectinga n'emikwano gyammwe abalungi abatalina musango. Kale obadde mulayi mulungi okuva gye twatandikidde akadde katuliridde empinga naye nga wembeera ne Mayijo ono nagamba nti ye asonga ku nsonga era nakuwa ekyo kikyalowooza mu nsonga emu oba endala. Nkujjukiza nti tulina baganda baffe aba informal platform for informal workers. Yes. Bagamba nti gwe wenna alina bizinensi yo ng'oba oli awo oyegala ekikungo oba movement eyawamu ofune banno botambula nabo basobole okubeera nga bakugattako. Buli muntu yena akola emirimu egiri wansi mu informal sector, banfumba mmere, bankola mu butale, nvuga boda, nvuga taxi, ndi mutembeeyi, nkola mu kirombe, mpoota ku site. Abantu bonna ali informal sector bajjuwakaali, bambajja, njecha welding. Abantu bawe namba y'essimu abagala okweyunga ku platform. Mujje mutwegatteko, enamba yange nga ssentebe eri 0754 11 03 18. Oba nkubirako nekubira byonna ebyetagisa okutwegatako kwa bwerere. Mujje mutwegateko tube n'eddoboozi eryamu naffe eribanja omugabo gwaffe ku ggwanga lino kuba
fa abasinga contributing ebitundu ebisinga okuba ebinene ku ggwanga lino. Kale nze Ade mubafose kume muyanja mbadde ne Joseph Mayambala Maijo okubeera nga tutunula mu nsonga ez'olwaliro. Tusigale mu video ezijja maaso awo. Focus TV tovaawo. For now, bye bye. Ya kusubscribinga ku Focus TV yange. Bingi